Tutuno tutuse. Abaana ba Buganda, abaana b'embuga, eggwanga lya Buganda, era abaana ba Uganda. Tutuno tutuse, twekoledde bwentoko bwe muli mukyama. Maama tuli ku kabaate, nkabira bazaala, twazadde biswambazi. Tutuno tutuse. Omusaayi gwa Buganda, omusaayi gw'embuga, eggwanga lya Buganda, omusaayi gwa Uganda. Tutuno tutuse, twekoledde bwentoko bwe muli mukyama. Munnayuganda aweddemu essuubi olw'ebizibu ku bulamu bwo, tumiddwa abannakya Ebo okukujjukiza nti obulamu bwo busobola bulungi okuddamu ne bweyagala ng'ekijoli ekisimattusa oluka. Ggwe omukyala alumwa mu nseke mu biseera by'ensonga, eyali azaddeko naye ng'okyalemereddwa okuzza ku mwana, nga bw'ogenda emugga oluzzi osanga lwakalira, apetayiti yo yakka oba oyagala kwozaako mu nseke, abannakya Ebo bakutegeeza nti balina eddagala ly'ekinnansi erisobola okukuyamba. Abaami nammwe babakolako, kabi oba nga amaanyi ga munyoto, bakunyooma mu sayizi oba nga apetayiti yakwenyoola. Balinayo n'ekyenjawulo eri abo abalina emimwa egyaguba oba egyaddugala, nga n'abalina enviiri za nakyo bakukolera spray mu ddagala egganda. Bakubire ku nnamba z'olaba awo, nange neewonya okwetengezza ng'awoleza omukazi gye yanobera. At Mimi's Glam, your beauty is guaranteed. We offer hair and makeup services for all ceremonies. We can also find you at your location. Contact us on Weewaawo, weewaawo, oluvannyuma lw'akaseera akawanvu tuludde ddaaki ne tuddamu ne tugoba bumale mu pulogulaamu eno Buganda gye twasubwa ku mukutu guno ogw'Abalasangeye. Mbaaniriza nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mutugoberera. Bannaaye azaala abangi abamanyira amagezi, kale ne lumonde kyava ababa abatambuliza ku miguwa. Naffe twakitegedde nti munnaaye amagezi ge tulina okubasalira gakubanga twongera okubawa ebibanyumira. Tubeebaza nnyo okusubscribinga, tubeebaza nnyo comments ze muteekayo, ebibuuzo bye mubuuza, era bye kutusinziira naffe okubeera nga tukomawo. Budde bubadde bwatukwatakwatamu awo nga tebukwatagana bulungi, naye kati Mukama yazzeemu n'awulira essaala zaffe n'ezammwe, tukomyewo nate. Solomon Kaweesa nga bulijjo mbaawo okwanjula puroguramu eno Buganda gye twasubwa, ate embeera ne munnange bwe tugenda okubeera nga tuwaya ensonga. Munnange Munnalula-Sangeye ddala, bwe tugenda okuba nga tukombooza ebyeno n'ebyeri. Weewaawo. Abantu babuuzeeko. Neyanzege mutaayi wange, weebale nnyo muzukulu wa Walusimbi ebakka mu Busiro eri kisiri kikadde, ate nga mu butuufu ennyindo teziva bweru nga wambwa awulidde ey'amasavu. Kati nno kano katabagano katta omutezi n'omwoki, tabalimbye. Wano tuzze okwawula entungo mu bikankanyiga, twawulire ddala ensindirizi ku nsindirizo, kubanga Oluganda lugagga, luwooma, lunyuvu, lunyunyuntuvu. Nsambu za munywanyi wo tetugenda kuziganya kukuliisa bunyala nga ffe weetuli. Iye bagamba nti kkumi lya mpisi n'obuto nga bugenda. Kakati mmwe mutereere butereezi kayege okufaananako nannyini nakapimpini katereera mu njaya, tulubaviire ku ntono okufaananako omuyala atuuse we bajjula, kubanga jjukira bulijjo anaalya emmere y'olugendo era yaluva ku ntono. Kale nno nange era nga mutaayi bwanyanjudde Musisi Bosa Geoffrey Munnabusiro Nkonge ya Muvule Nantagwira kyeya kimu kiwoowoolo munyo gwa vvu atalina mazzi talya ndisaava, kubanga ndi mwana wa bambejja Sengule 2022. Wendi sikubuze, ndi wano ng'ekibuga ekikuuma empindi, era nateredde dda wano okubaako nange engeri gye nkwazza emboozi ne mutaayi wange, ate nga tubasomesa, tubayigiriza. Wabula tubeebaza nnyo, nange kangate eddoboozi ku lya munywanyi wange lyasoose nalyo. Okwebaza kikulu wano mu Buganda, okwebaza kikulu. Mutuwadde amaanyi, batuwadde amaanyi, musubscribinze. Ate tunatera okutuuka wetwagala. Webale nnyo, tulina wetwagala, tunatera okutulengerawo. Tukyalina waaka. Kakati mmwe mugende bugenzi mu maaso, fe tukyakubira ddala embukutiro okufaananako omukadde zakuba omuyaayu nga guyingidde mu nnyumba nti gulya kabiiki omwo. Kakati nno Bwe tutyo bwe tuzze, tuzze na byaffe. Bagamba omubya abijja na bibye, mpokya abijja na goberye. Kakati mwe mutuwa amatu oba agatawulira vvumbe, muyinza okugayita entanyenyeze bwa mbuyaga, n'amaaso muteekeeko emmambo, olwo tulyoke tubalojjere ng'ekyeya ky'essana, kubanga ffe we tutuula wano tuba tuzidde ddala. Abasajja, gamba munno nti abasajja kwe bali sheyalinga sheyalinga sheyalinga. Abasajja abalasanga ye batudde dda olusiriiza ntamu oba olukukuza mbugo. Naawe tuula eyo engeri yabajja kungeya, tusooke tukuviire ku ntono ensonga zino. Weewaawo, mpozi n'okukujjukizaako akatono ebitabo byaffe bye tutera okuteetera nabyo, ndoza ku screen awo biraba. Nnyo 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 nnyo. Tulinako ekitabo Abalasange. Olulasange. Kya Sengule 2022. Osobola okugenda n'okigula ku 100,000 gyokka, munnange, naawe n'osobola okuba nga olulimi osobola Mazima. okuluwoomya nga bwe tuluwoomya wano. Tulinawo n'ekitabo ate ekyo Effumbekero ly'ebisoko bya Sengule. Kino kigole. Effumbekero ly'ebisoko ebya Sengule 2022. Mazima. Kale okugamba nti Sengule kitegeeza yasinga mu lulimi Oluganda wano, yalina World Cup yaalwo. Mazima. Teryamukira. Mazima. Naffe abalala tugobererako bugoberezi, tutuuka we tumutuusiza ne tumugamba, "Ssebo, weeyongereyo." Kubanga awerekera esuso tajja nayo. Kawawa asigala ku mulyango. Kituufu. Kale bannange, nga bulijjo tubeera n'emiramu egy'enjawulo. Ennyo. Leero tulina mingi, naye waliwo akatambi oba wakalabyeko? Akatambi nakalabyeko. Ak'abaana abo ababadde beewenjula. Owange. Babadde ku mukolo gwa kwanjula. Gwakwanjula, nagambye. Mazima. Nokugamba nti guno gwakwanjula oba beegezaamu oba bwegeza? byebino ebiduula ebyensangi zino byetululira. Kati katusooke tulabe akatambi ako mu bufunze ddala. Kituufu nnyo. Tukomewo. Kituufu nnyo. Abadde ateekateeka okwanjula embaga oba omukolo omulala gwonna, sooka owulirize bino ng'omukolo gwo tegunnafuuka gwa muzizo, ng'abagabo beemulema ku nnakatansi sso okutali minyoonyonto. Ekibiina Kitokiya Group kintumye enkubbireko nti be bokka abayinza okuluŋŋamya omukolo gwo gwe wamma n'ogweyagalirako ng'ekijoli ekisimattusa oluka. Batokiya Group bazze n'obukugu mu kuwoomya olulimi Oluganda n'Olungereza, nga buli kanyomero ku mukolo bakafuula kitonto ggumbya, kubanga bwe bakwata busooma okulambika tebabavaako nga temunnatyabulaga mukadde asanze ennuuni y'olusuku mu lw'entemera. Bakubireko ku 07 02 74 07 54 oba ku 07 05 05 0 4 24 oba ku 0 3 9 2 0 0 0 1 21. Weewale kakyali okukunenukira ng'omutyuma gusegulira entajja. Kale ndowooza olabye akatambi ako, engeri abaana gye babadde bakolamu ebintu. Muganda wange, Okwanjula tukutuusizaawa? Nze bwenkalabye bwe nti, ate bw'okazizza bwoti nenziramu negetegereza, nendabira ddala nga amaaso gatalaze, gasoose kutalagga. Kituufu. Amaaso gatalaze, kwegamba nendaba ebingazamba. Kubanga okusinziira ku buwangwa bwaffe nga tetunana kugenda ku mukolo gwanditambuziddwa gutya oba gutya ogw'obuwangwa gwetumanyi ogw'okwanjula, omukyala tateekeddwa kwemansula atyo. Ekyo kituufu. Tateekeddwa kwegalabanja. Babadde balaga waaka. Yee! Kulaga waaka. Kale ensangi zino batugamba Tobalaba bwe basagala maama, ate Mukama be yawa. Kakati nze alaba mu kusagala okwo nfunamu ki? Kiki kyenfunamu? Oyinza okusalawo n'ogenda otuukirire omuntu. Kabuleŋŋana okumutuukirira. Aa, bwe mba wakutuukirira kati nga nze omusajja w'obuvunaanyizibwa, sisobola kutuukirira ate oyo. Kati awo kitegeeza abangobye. Ogwo muswaswangule. Ogwo muswaswangule, kijjankunene, kingazamba. Kimpeneggu. Kimpeneggu. Nakifankenyere. Kimpemempeme. Kimpemempeme ng'ekiwero ekisimba ebbuga ku malaalo. Mpulira. Kino ekiyenjeeza ekijja n'abajja. Kwegamba si ye muntu gwe tusaana okulaga mu bantu bwe tuba bakulaga. Tebaliimu nsa. Ensa yo eggwereddemu ddala, nabyejegula nga nswa tenatuuka waggulu ng'embuga Ate esuula. ebibuuka esuula. Weebale nnyo. Kati kyekinneewuunyisizaawo. Mpulira. Kwegamba abantu bano bayise we bakoma. Kakati Simanyi baba badde wa. Saategedde nange gye babadde, naye abantu tutera nnyo okubagamba nti wano ffe tuluŋŋamya emikolo. Webale nnyo. Naye obanga togwagala mu mbeera ya buwangwa, Webale nnyo. abo be bamuleeta. Aha. Naye ndowooza mulaba yintaneti bweboogerako. Webale. Oh, oh. Kaakati ababadde ku mukolo ogwo mwafunye ekitiibwa oba omukolo gwammwe Oba bagwonoonye ate muyinza olwo. n'okuba mwabadde n'aba TV ng'essaawa yonna bagenda kugulaga. Ate nno weewuunye, aboogezi abo abeeyita aboogezi ennaku zino abamu abataluŋŋamya nga bagenderera ku nnono, bakutuukirira bagamba nti woba oyagala omukolo gwo obutagwonoona, uba omulimu gwo kati bw'ogubawa nga bakola ebyo. Anti be bapangisa abantu abo bonna. Okiraba? Oli omwogezi agenda okujja ku mukolo ng'alina katumwa owuwe, alina abazinyi ababesimanyi abagenda okwaniriza abagenyi, alina emigogo gyawo. Kale wulira amawano. Kakati Wulira awo amawano. emikolo we tugituusiza olw'okuba nti abantu abasinga naddala famire zino eziba zikyaza baba baagala okulaga nti ekyaffe kyabaddemu vibe y'amaanyi nnyo. Bagiyitera nnyo okuwulira akagambo ako, bagiyita vibe. Nti effe twakize ku balala, kwegamba balina bakakasa, baagala okukakasa. Okukakasa. Okukakasa okwo kwe kusinza okuleeta Okukakasa obuzibu kwe mu kuleesa Buganda wano. obuzibu. Abantu omukolo bwe mujja nga mulinnyako bulinnye ku mazina, baga oba babadde bazina biki, oba babadde babowa. Mu buwangwa ffe tubaamu n'ensonyi wano mu Ensonyi, Buganda. ensonyi kyekisinga obukulu. Simanyi oba ne be baleese oyinza okwekanga nga obalako Abaganda nga babale Nga nga babale. basigadde tobanenya nti obuwangwa Kubanga tebabumanyi tebabutegeera. obuwangwa. Kati omuntu ng'oyo tolina wona omunenya, tolina woosinziira omunenye, kubanga mukazi watwa, omusajja watwa talina kyamanyi, tamanyi buwangwa. Ate n'omuntu avuga omukolo bw'abanga yaguvuga nga yagutudde mu mitambo, bw'abanga naye yennyini nyini yayiga kya vibe ng'ensangi zino bwe mugamba bataata, awo waliwo obulwa obutujjidde. Akabaate nno katera kuva ku maama ne muwala we. Oluusi bataata bano tebatera kumanya ku bintu bino. Amazima. Muba muli awo, mugenda okulaba maama ayina ye kye yapanze ne muwala we, omukolo bagwagalamu ekintu ekyamaanyi. Ekyabwe. Era oluusi ogenda okwekanga ng'abayimbi be baleese ku mikolo ng'egyo abambadde siriiti mu kifo kya gomesi. Era ogenda okubuuliriza eyakibadde emabega, maama maama ne ne muwala muwala we we. nga bakibaddemu. Nze nina Okiraba? omukolo gwe nali nuŋŋamyako gye buvuddeko awo, Weewaawo. era nga maama ne muwala we bapanze ebyabwe. Nze bwe nzija okubabuuza final stages we zituuse, bampa kirala. Bakuwa kyabwe. Bampa kye baagala mpulire olw'okuba nze ndiwo ku mukolo. Ntuuka mu kidaala, nze taata. Taata. Katumwa mutumye andeetere bawala bange abasooka. Nno ngeri gye bali abato, munange yabaleeta bulungi. Weewaawo. Naye bwe tutuuka ku bakulukulu abo, ha, abaavaayo, namanyirawo bano si ba mu nju. Bajja okugasaasaanyawo mu kidaala, nensooka ŋŋamba DJ nti, "Mukama wange, gwe sooka okwatemu." Ne ŋŋamba abaana ab'obuwala, nga waffe ekitiibwa, muti musooke muddeyo wali mujjukire ebigambo byange ebyenkuze mbagamba. Nsooke nkukubire mu ngalo kubanga oli muzira, oli muzira. Aboogezi abasinga oba abaluŋŋamya, mmwe kizibu. Kyekyo, akazito tukabateekerako ddala. Bw'olaba ensobi eno, gw'ogenda kukolawo ki? Naawe Otyo? ogenda kuleka enduulu ebisa ekidaala Weebale nnyo. ekusingire gwe ekitiibwa kyo, kubanga Ekitiibwa gye kyekisinga. tubeera abantu babeerayo bangi. Weebale nnyo. Bw'oyogera obulungi, omuntu n'agamba, "Eh, nange nja kuyita omwami oyo ayogere." Naye bw'alaba nga bino byokkiriza, ng'ate ye alina engeri omukolo gwe gyayagala gutambule, Gutambulemu, muguweese ekitiibwa. gumuweese ekitiibwa, omuntu Agamba, wavunanyizibwa. Ono nedda, bino ayinza okuba ye yabaleese, kankyuseemu." Okiraba, ndowooza Emikolo gino tutandise okugitta olw'ensonga nti aboogezi abamu era balinga abalina ekiwandiike. Ekintu kwagala vibe, ekyo kyekireese obuzibu. Balina script eyaabwe, ebigambo byeyayogera omwaka oguwedde ku mukolo kwe wali, Newagundi gyomusanga byayogera ku mukolo guno, Ndowooza okiraba. n'omusanga ne ku mukolo Era takyuka. Takyuka. So nga ebintu bino ekituyisa abaluŋŋamya, okyusa. Okyusa. Olulimi luno lugazi nnyo. Lugagga nnyo nnyo. Bw'oba oyina bukomedi bwo bwe wateekamu, Webale nnyo. komedi mungi takoma. Takoma. Osobola okukyusa, kwegamba okunyumisa si kibi, Kyetugamba. naye ate tunyumise nga tugattamu ensa, Butereevu. ate n'okujjukira nti mulimu abantu nga bannamikolo ne bassemikolo. Butereevu. Omusanga ku guno naguli omuntu y'omu oyogera ebigambo byebimu, anaafuna atya amaanyi agagamba omuntu agwe yita oli? Ate n'ekirala, Tetuganye bikyusekyuse, bagamba bikyusekyuse enjuba tegwa bulemeezi. Kituufu. Naye enkyukakyuka zino ze baleetamu, ze bagamba nti, "Ah, ono mwogezi ow'ensangi zino," zireme kutuleetera ate kwerabira nnono eri. Anti aboogezi betulina abasinga, abamu baganda bamannya. Kituufu. Baganda bamannya. Ako kabaate. Naye tamanyi buvo bwe, tasobola kusomera bajjajja basatu emabega. Okiraba, ndowooza. Naye alina erinnya. Alina erinnya. Ayiza olulimi Oluganda n'atalutuusa naffe we Weebale nnyo. tulutuusiza. Nagamba, lwaki sigenda nenkola sente? Kangende. Akozemu ku linnya ettonotono. Eh, tonotono awo, eh. Abasinga bamanyi nti kiva ku kukola linnya n'olyoka Weebale ogenda nnyo. oluŋŋamya emikolo. Oli ayinza okuba yawulidde Mutaayi Solomon Kaweesa nga ayogera ebisoko, n'asinziira eyo ku katambi ka mukulu Solomon Kaweesa, n'akompolola ebya mukulu Solomon Kaweesa, n'abiwandiika awantu, N'agamba n'agenda mu bantu n'abyogerayogera, noga, "Eh, omukolo gwa gundi no gwengedde, gutuulemu." Muleete gundi oyo. Kakati abalungi abatuwuliriza, katono nnyo, munzikirize abakulu bano obubaka bwe bantumye nabwo mbuyiseewo. Beeyise ba Mimis Glam. At Mimi's Glam, your beauty is guaranteed. We offer hair and makeup services for all ceremonies. We can also find you at your location. Contact us on Kale tukyagenda mu maaso ne program Buganda gye Buganda gye twasubwa, maama. Kutu abalasangeye. Ndowooza kino kyekitegeereza ddala kye tuliko nti ddala Kye tuliko. eno ye Buganda gye Gye twasubwa, twasubwa. maama. Kuba mmwe mwina eyammwe gye Gye mutuwa. balina gye Naye batutwalamu, gye batulagaawo. eri gye twasubwa Gye ate gye twagalira twagala. ddala ffe wano gye tujjayo. Tulongooseemu kale ebitaali birungi, tugende mu maaso nayo. Tubadde tukyagenda mu maaso n'engeri omukolo guno gye Engeri gutambula. gye gutambulamu. Nga nkunnyonnyola nti nze bwe mbeera mu kuluŋŋamya emikolo, njagala nnyo ne tusookera mu nnyumba, era nnyumirwa nnyo nga tutuuse mu biseera byamalya ga byamisana, nti ffe bwe tuba mu nju nga tukola omukolo guli, eno abagenyi b'entambudde nabo bagabulwe. Bagabulwe. Tumalirize ekikulu ekituleese. Eyo y'ensonga. Bwe baba batuganye, tuddeyo nga waakiri tuli bakufu. Butereevu. Okitegedde? Era n'ekita ekiggula luggi, saagala kituukire mu kidaala kikolayo ki. Ate bwe tuba tukola okulega, ate tukole, aa, njagala kituukire mu nnyumba, kubanga kya mu Kya nnyumba. mu nnyumba, kituufu, kituufu. Era kiriko n'emizizo Egyakyo. gyakyo gye tujja bannyonnyola ku Okubasomesaako. maaso eyo. Kituufu. Era olutuuka mu nnyumba, nze ng'abantu bange be nalonze nti bampadde 6 oba 10, nga naffe tutambula tusonga mbere tuyingira. Era kyova olaba ffe twabagambirawo nga tutandika ensonga zino, tibannaffe emikolo tugiruŋŋamya. Bwe tuba twagala kuluŋŋamya mikolo, nammwe abali eyo, tugiruŋŋamiza ddala. Naye bw'oba omanyi nti gwe ojja kutuvuga kutuzza ku ludda luli lwe mulabamu ebintu nga bwe mubiraba ebya volongoto, temutuwa sente zammwe. Sente muzisigaze. Tusigaze. Kinyuma nnyo nti bwe muva mu nnyumba eno nga biwedde, omukolo ogwanguwana nnyo. Webale nnyo. Kuba oluva mu nnyumba, senga abagenyi abajja kujja kubalamusaako bulamusa, so ate kumuzzamu ogundi omumanyi ndi ale genda omusikeyo. Teebereza. Ate tutandika okuyimba, asooka omunoonye. Teebereza. Watudde gwonoonya tomumanyi. Webale nnyo. Yakyala wuwo, ate okwekula Ate waaki? omunoonyaku ki olwo? Kakati awo emikolo we mwatandika okugyonoonera okugibuzaabuliza. Yonoonera awo, bagyonoonera awo. Ate bwe mumala ogw'omu nnyumba, bannaye, ate ogw'ebweru gunyuma nnyo, tewabaawo kigenda bataataaganya. Ate omugole waffe ate bamusitula aveewo, naye avaayo mu nnyumba Eh, nga nga mugumu. amaze bulungi okugabulwa. Eh, nga ayalana Ng'amanyi bulungi. Omukyala namufunye dda. Eh, webale nnyo. Naye ono mubeera ku bunkeeke. Obunkenke obubeerawo obumanyi. Ate bw'avaayo, senga leka kumuzinyisa mazina mayitirivu. Awo. Ekisaani kimusingeko obwoya. Awo kati bano aboogezi we bonoonedde. N'omuko yenyini nyini bamugjayo, ssebo, n'alyoka ate Ali awo azina ng'agekisinsa weetiiye. Omuko ku buko. Eh. Ate nga gwe bazinyisaaga. Nekanzu mwana tunasooka ajambusamu bwati. Kazooba katabuwanga, bannange, kabaka namundagi. Eh, n'asooka yeetiginya n'akkirira wansi ng'essaani esaabi. Itebereza, itebereza, bannange, kubuko. Ku buko. Kubuko teba mazina kati. Abamu nno bayongeddemu ekirungo. Yes, sir. Awo kati bakyusa olugoye. Eh? Eh, eyagendedde mu kanzu Eh. akomawo ali mu kitengi. Tufudde. Okwo kweyambulira ku Kubuko. buko. Kweyambulira ku buko. Kyova olaba waliwo bye tutakolera ku buko. Ku buko bw'ogendayo, era bwe muba munaakyaza oba nga senga anaayanjula omwana mulenzi muwala we gwagenda okutwala, mweteekeddwa okuba nga mulina enkolagana nnungi ne baliraano. Omukono ow'ensonga ne mu buyumba gye mukyamirwa tagendayo. Tatunula nayo, kale Kubanga tebereza. Sezaala we ne nnyazaala we gye bakola Era kirala. awo wewava akalombolombo k'obutalwanga ku buko. Kituufu. Tetulwayo. Tetulwayo. N'enjuba yenyininyini Terina teyakwanga kukusanga. Nga muli eyo basanga Naye etya? seba, abantu omukolo omugole afuluma ssaawa awo 2 olw'okuba yakoze ekiteeteeyi kye kiriko amataala Oh. asobole okugalaga ensi. Ayambadde Oba sente amajolobera. Zezireese bino. Ne sente nakyo kizibu. N'agula engoye nga 15 zonna nga ayagala Ate nga zonna azambale. ayagala azambale. Banna, engoye ssatu, kale ssatu, kaŋŋambe engeri gye mwagala ennyo. Kakati ffe we tukola emikolo gino tubagambako ng'alaba nti, "Ah, oyo omwogezi, abo abo Ababoogezi balina olugezigezi." bali lokolo. Aha. Baagala nnyo ebyemabega. So Ffe tuli mu mulembe mulala. Si nti twagala byemabega nti mugire mu mbugo. Webale nnyo. Naffe ogwo omulembe tugwagala. Tugwagala, naye Naye ate ekisaanidde, mukusussa engoye okusussa. 5 okyusa biki? Webale nnyo. Jangu kola olugoye olukyusa. Okusooka okujja obuuze ku bantu, Webale nnyo. okubya ebifaananyi byo wali eri oba bakiyitaani ekyo ekituuti kyendaba bakozaawo. Ennyonjo Oba nnyonjo. Balina bye Balina bagattagatta amannya, naye nze awo, nina n'ogamba eryange kiki? lyentera okukozesa eyo lyemumanyi Otegedde obulungi. ensonga eyo. Kaakati mukubye ebifaananyi byammwe, ddayo mu nju. Ddayo. Bw'okomawo ogwokubiri, era tujja nawo kukkiriza. Naye maama, engoye 20. Ogwokusatu komawo ogusembayo, tuve ku buko nga bukyali. Nga bukyali. Tetulina kuzibira. Abantu Budde abatuuse kuzibira. essaawa 7, Ssebo. omukolo ne gutandika bulungi nga tewali kyetusuddemu, tutuuka tutya essaawa 1 nga mbu simanyi omugole omukyala tannafuluma, simanyi ate mbw akyalinza omuyimbi agenda Agenda okumufuluma. okumuyimbira. Bw'aba taliiwo, nze mbagamba mukube oluyimba lwe. Nasasudde omuyimbi wange, alina okujja Mukube ajje ayimbe. oluyimba lwe atuddize sente zaffe. Kyekyo tyakutte budde. Kaakati abantu nga tunaatera okumaliriza, Weewaawo. bandyagadde okumanya Mengo etunuuliddwa nnyo katambi kano, era wadde Katikkiro yavaayoko emabegako n'abaako byayogera, ndowooza ebigambo bye simanyi oba atukyangira ebyuma abiina bituzanyiremuko tulabe. Ennono n'obulombolombo obukulu birekebwa ebbali ne tukola ebyo oba byakikiri. Mpulira n'okuwulira mbu bassenga abapangise gye bali ne bayita ssenga alina akabina kava eno okutuuka eri ebweya, najja akayiringisiriza awo mu lujja. Oyinza okubeera ku mukono ojjayo akavanga takasente n'okamansamansa. Obukopi obw'engeri eyo bwavawo bannange, nga mwe abasajja ba Kabaka mwe baluŋŋamya, mwagala kutukola ki? Ebigambo bya Katikkiro era byava katambi akamu, era abawala bwe baali beetiriboosanga ebisota, n'avaayo n'ayogera ebigambo ng'akivumirira ne kano era Ne batunuulidde Emmengo lwakuba nti tetujjukira, naye Butajjukira. Emmengo yayogera. Yayogera. Naye nze kye nandisabye Emmengo, newankubadde ekoze byonna, basobodde n'okutugamba nti mujje Emmengo mukime certificate nga kuliko seal ya Buganda, era bw'otuuka ku buko kyekimu ku bisaanyizo Bisaanyizo. ebikubuuzibwa. Kaakati lwaki tetuteekawo enkola ng'abantu abaagala okuluŋŋamya emikolo nga gya buwangwa bwa Buganda nabo tuyina engeri gye tubakubamu ttooki? Ye, ekyo Tumanye kikulu. nti omwogezi bwe tumala okumukubamu ttooki ng'obwakabaka bwa Buganda, ate aliko ebbaluwa emuweebwa omukakasa nti ono waffe wa Buganda mutongole. Weebale nnyo. Nti ne bw'osala ogenda enkole, ogenda ettoolo oba mubakyoli, nabo bajja kukusaba satifikeeti leeta tukakase oba oli w'embuga ewammwe. Tojja eno okutuleetera bagenda kwesammula Weebale sammula. nnyo. Nabo obuwangwa bwabwe babuprotectinge Babukuumire eyo. nga togenze, kuba abantu basala okuva e Buganda ne bagenda eri. Basalira Ne ddala ensalo. boonoona n'obweri. Basala nga omanyi kati abatooro mbabaddemu nga bambi bwe baba bajjayo omugole baba bawombeefu. Mbalaba, Nosooka mbalaba, olaba mbalaba. emiswaswangula egivudde wano eno kyekyekola eri. Bwe muba mugenze n'omuluŋŋamya asobola okubateekateeka ku butya bwe mulina okweyisa eri, nakyo kirungi. Kyova olaba bw'aba alina ebbaluwa eva eri nabali ne bagisabako, ne tukakasa nti omuntu gwe baleese mutuufu. Ndowooza ebintu bino tujja kubijjamu. Ate abamu mubikola nga mugamba it is modernity. Modernity, Naye bagiyita gye modernity. munaakoma okukola modernity, mujja kubanga n'enjaga muginywera, mutaddewo session y'okunywa enjaga ku kwanjula. Kyekyo. Anti modernity. Anti modernity. Babiyita simanya sisha. Bali oli Eh, akutte nga olupiira nga n'ono kukwanjula akutte. waliwo pooti ya shisha. Anti modernity. Nina omusajja gwe nalaba, sijja kumwogera linnya, naye nga namulaba ate akatambi kale kakatambula nnyo, era yajja n'engatto nga yonna yakola eti mpanvu eteringa omusota, najja ng'akutte briefcase erimu sente. Ng'alinga Ajja yenna, alinga zza okubojja ssenga. Alinga z'okubojja ssenga. Ligamba, bannange, kiki kino? Muye mukono kawasa. Nno n'abako be mukkiriza, kyova olaba ogenda okwekanga bawala bammwe bagenda mwaka gumu oba myezi 8 avuddeyo. Avuddeyo. Omuko kuba nammwe omuko temwamutegeera. Temwamutegeera. Senga yatunuulira ssente. Yatunuulira Omuko ssente, muzito, bambi. omuko muzito. Muzito. Naye mu buzito bwe, omutwe gwe muzito. Omutwe kintu kikulu. Oba guzito wanjaga. Njaga, omutwe gutabukatabukamu. Mwegendereze nnyo n'abantu. Nze mbagambe bannayuganda bannange, tunaatera okuddayo mu nkola ng'olina okukuza omwana wo nga bw'otunuulira owa neighbour. Butale. Mwana wange ayinza oba n'afumbirwa omwo, naawe n'ogamba ku neighbour, abaana bano, kubanga muba mumanyi engeri gye mukuzaamu abammwe. Naye kati be twereetera nti twefunidde omujja eri mwesinkana mu ndongo oba ennaku zino Babeera mu musinkana bikeesa. ku social media. Anti. Mwesinkanye ku social media, ono tomutegeera, Tomutegeera tomutegeera. bulungi. Olw'okuba ekyano kikuttemu awo n'olaba nga bwe kiserengeta wali emugga, ebidomola kijja kyetisse bibiri nga n'ekyokusatu kiri ku Waliwo mutwe. n'abakola okwanjula ng'ali eri bweru, ekifaananyi ne bakiteeka awo. Olwo nga nako kwanjula. Nako kwanjula, bamwanjudde, banjudde ekifaananyi. Ako sisobola kwogerera. Kati bwe mba nina kye neebuuza ku muka, ate nga tukuba kasimu. Ebya Buganda ensangi zino, naddala ebirimu okwogera emikolo, bikwewuunyisa. Era bwe nkugamba ebirala oyinza n'okuva ku set Naye wano nga n'odduka. lwaki mukola emikolo ng'omanyi okyali Bulaaya emyaka 10? Ate nange kyenneebuuza. Ng'omukyala agenda kubeera wano. Agenda kubeera wano. Obeera obeera oyanjuliddwa balala. Kwanjula era mutuufu, balala Oba mutuufu. oluva eyo nga naye ajja yeeyiiya ebibye. Omukyala namuwasa nekola n'emikolo. Mbu Nze yanyanjula gw'olaba. n'okunyanjula. Ewaabwe yanyanjula. Yakwanjula oba yayanjula kifaananyi? Yayanjula kifaananyi, gwe tewaliiwo. Tewaliiyo. Kaakati- N'ebireetebwa ku buko byennyini nyini bituswaza oluusi. Baleeta ebintu olinayiwaawo. Nze bwe mba naayogerera omukolo gwo, olina okumpa lisiti y'ebintu by'otwala. Kyekyo. Kazibe ennyaanya, Kyekyo. ndabemu biriŋŋanya, nsangemu Ebikajjo. omufaliso, oteekamu ebikajjo, Karoti. karoti, mubitwala wa? Amenvu. Mutaddemu amenvu. Tebereza. Simanya mbu taata vubiriza ku mimiro. Simanya Ne watermelon bazitwala. Eddoboozi omaze n'ensujju Ennaanansi. tetwalibwa ku buko. Webale nnyo. Ensujju tetwalibwa buko. Webale nnyo. Naye ebintu bino bwe tubibaga, waliwo n'abaleeta nno nakati. Ndowooza okiraba mbu nakati era neegaana. Simanya nakati akyafumba wa Nakati gundi. akyafumba wa gundi. Mwagala nnyo okuteekamu Ebintu katemba. ebyo, katemba gwe mususizza, Naye bannaffe. mumanye ennono lwaki Abaganda tebakola bintu, ebintu kino tetukitwala Webale buko. nnyo. Birina ensonga, ate mutuwulirize nnyo. Mutuwulirize nnyo, mutugoberere nnyo, kubanga tuleeta obubaka obujjawo akabi akanene ke twolekedde. Kale katusooke tuwummulemu katono, Tukomewo tukomewo ati. tuwunzike. Weewaawo. Munnayuganda aweddemu essuubi olw'ebizibu ku bulamu bwo, tumiddwa abannakya eba okukujjukiza nti obulamu bwo busobola bulungi okuddamu ne bweyagala ng'ekijoli ekisimattusa oluka. Gwe omukyala alumwa mu nseke mu biseera by'ensonga, eyali azaddeko naye ng'okyalemereddwa okuzza ku mwana, nga bw'ogenda emugga oluzzi osanga lwakalira, appetite yo yakka, oba oyagala kwozaako mu nseke, abannakya ebo bakutegeeza nti balina eddagala ly'ekinnansi erisobola okukuyamba. Abaami nammwe babakolako kabi, oba nga amaanyi ga munyoto, bakunyooma mu sayizi, oba nga appetite yakwenyoola, balinayo n'ekyenjawulo eri abo abalina emimwa egyaguba oba egyaddugala, nga n'abalina enviiri za nakyo, bakukolera spray mu ddagala egganda. Bakubire ku nnamba z'olaba awo, nange neewonya okwetengezza ng'awoleza omukazi gye yanobera. Weewaawo, tukyagenda mu maaso. Kati ensonga eno tuli mu kugikubira bwana Bosa. Kubanga tubadde tuteekeddwa buteekwa okuvaayo okwogera ku katambi kano akatambula. Ago mazima ddala. Abantu bategeere nti ekintu ekikolebwa si kirungi, kikyamu nnyo, kibi nnyo. Batereeze emikolo, omukolo gutambule nga gutambulira mu buwangwa waakiri, tuba kye tusinga okwagala. N'ebintu ebyo tuba twogedde ku nsonga y'ebintu ebyaleetebwa, ebintu eby'ekkatala nga byo bye biteekeddwa okubaawo, nga tuvudde ku bino omuntu abanga aguze supermarket namba n'agireeta, bamulabe nti alina ssente nnyingi. Twetikke emirundi nga kumi kumi buli omu, abantu tubetise, okakase tubagundule n'ebifuba, tuvaawo tumira panado, nga tunoonya kubakakasa. Omuntu edda, kati tugeze kwanjula okwedda, omuntu yaleetanga embuga ennungi ezi bbiri, n'aleeta omutwalo ku byamusalirwanga, kuba ebyo babisalanga, ate taata teyabisalanga, mwannyina w'omuwala ye yabisalanga nti baleete kino ne kino, naye nga byabanga bimanyiddwa. Ebita by'omwenge byabanga 5, ebita 5, nga baleeta n'ennyama y'embuzi, naye eyo tebagireetanga ng'ennaku zino gye baleeta nti etambula, yagiranga mu bibbo nga mbaagire ddala. Ate n'etambula bw'oba waakugitwalayo, webale nnyo, ng'ebyaddala munno Nakabege yaliko, teyitaawo ate mu luggya, eyita manju, abantu tebagiraba nako, naye oli ayagala alage nti nze nagira, bagikukisaawo ku muguwa, bagitutte banakweswaza kweswaza, kubanga obutonde bw'embuzi eyo nga bw'ogiraba n'ebyobuwangwa nga bwe bitugambye era nga bwe tumanyi, terina kulabikira ku buko wonna. Kyova olaba mubanga mwe mugireese kati nga ab'ensangi zino owulira nga gw'oyagala otwala embuzi bakulabe nti omusajja yatugulidde ssebo kimeeme embuzi oba oba yaleese Nakabege. Ate n'ekitwaza embuzi tejja nga kirabo, embuzi ogitwala ng'omuntu oli wamusanga ng'akyali talatibu, nga tawenjulwangako, era ky'oba olaba teyajjanga awo olwo lwennyini awo, eyo yabanga yajjanga n'ekiseera kyayo ekituufu. Kale no nga baleeta akasiimo, omanyi akasiimo akedda zaabanga nsimbi, nga basooka ne bawaayo ensimbi 1, 2, 1,000 ne batuuka ku 1,000, nga baleeta enkoko y'omuko. Ebyo kasita byabangawo ebyo ng'omukolo gugenda mu maaso, nga gukolebwa bulungi, mpozi n'akabbo k'omunnyo, akabbo k'omunnyo n'akabbo k'ensonzi, ebyo kasita byabanga nga weebiri ng'omukolo guggwa. Weewaawo ebimu twabijjamu, naye ate era wakyaliwo eby'ekkatala tubajjukiza nti wakiri kino kyo kyandibaddewo, ekino kyandibaddewo. Kale omukolo gw'okwanjula tujja kuba nga tutuwaayo kimu kimu, tetujja kugusulako, basiibule. Kale tweyanziza nnyo, tweyanzeege okutuwa amatu. Mwebale nnyo abatugoberedde, mwebale nnyo abasubscribinga ku mukutu gwaffe guno Abalasangeye, mutuwadde amaanyi, twongera okubeebaza kubanga entajjukira bagyogerako erireka omukadde ku lusozi, ate mwe muli mu butuufu mpagi zennyini ezifaananako ssedduge, kubanga omukutu guno buli omu gw'amaanyi, ate naffe twongera okubawa. Kituufu tubadde tuwuliriddemu nga mutaayi wange bw'abategeezezza, naye tukomyewo ate tubawe kuba tulabye nga mubanja, nga mulakaasira, tetujja kubaganya. Ate basajja n'abakazi bazze okubaawo wano okuba nti ensonga wamma baziruka, naffe katuziruke. Kale mwebale nnyo okutulaba, mwebale nnyo okutugoberera, mwebale kusharinga, mwebale kusubscribinga n'okulikinga nga olulimi olwo bwe lutambula olwa YouTube. Nze nsigadde nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro, nkonge ya muvule Sengule 2022, era bwentyo bwe ndabise olwaleero. Weewaawo Simon Senkai, nyongera okukutumirako, oli mugoberezi waffe nnyo, mwami muwandiisi wa bitabo, oyo no mukulu wange, naye nga n'akasimu akankubira nnyo namba, ate wano mwansomesezza kino, wano mwanjigiriza nnyo okukamala. Bannaffe abali mu mawanga ag'ebweru, naddala Bungereza, Bungereza mmwe musinga okulaba, n'ab'e Boston mu UK, mikwano gyange n'abakyuma kya Yesu, ninayo mukwano gwange Charles Ndawula, mwenna muntuukirira ne mutujjukiza nti by the way muva wala oyo Charles Ndawula yesimbyewo eyo, ab'omu Amerika mumulonde, kuba akuwa munne naawe gwowa, kati be batuwagira naffe muwagire oyo owaffe. Akutakula omugongo takula gugwe. Kituufu. Kaakati bannaaye ensisinkano teba ya lumu, enkejja amazzi bwe galeka mu nnyanja ate tegasinkana mu luwombo. Kale tujja kuddamu tusisinkane omulundi oguddako, ku luno tetujja kulwayo. Mukama Katonda abakuume, akuume ne Ssaabasajja Kabaka. Abadde ateekateeka okwanjula embaga oba omukolo omulala gwonna, sooka owulirize bino ng'omukolo gwo tegunnafuuka gwa muzizo ng'abagabo b'emulema ku Nakatanse so okutali minyoonyonto. Ekibiina Kitokiya Group kintumye enkubbireko nti be bokka abayinza okuluŋŋamya omukolo gwo gwe wamma n'ogweyagalirako ng'ekijoli ekisimattusa oluka. Batokiya Group bazze n'obukugu mu kuwoomya olulimi Oluganda n'Olungereza nga buli kanyomero ku mukolo bakafuula kitonto ggumbya, kubanga bwe bakwata busooma okulambika tebabavaako nga temunnatyabulaga mukadde asanze ennuuni y'olusuku mu lw'entemera. Bakubireko ku 07 02 74 07 54 oba ku 07 05 05 04 24 oba ku 0392 0 0 0 121. Weewale kakyali okukunenukira ng'omutyuma gusegulira entajja. At Mimi's Glam, your beauty is guaranteed. We offer hair and makeup services for all ceremonies. We can also find you at your location. Contact us on Bannange mwebase nnyo, mwandizuukuse erudde eno Katonga jjula. Abaana ba Buganda, abaana b'embuga, era abaana ba Uganda. Twekolodde.